mbagala nnyo ayonna gyemusinziira okubeera nga mugoberera omukutu ogwa Ugandan Lifestyle. Amanya nze Ssega wa Mureshid. Yita ku nnamba eziri awo wansi ojjanjabibwe obulwadde obwo bwonna obwa manga. Kati omulamuzi Stera Amabills onyageze maso n'okubeera nga asomera omukyala Neima Fidali omusango. Fidali yali mutuuze saidi zawo Kachindu Katabi ekyono kisangibwa Ntebe mu district ye Wakiso. Kati yayina omwami amanyikiddwa nga Tonny Mbazira. Tonny Mbazira ono ndowooza alina bye yakola n'agenda maaso n'okubeera nga asibibwa mu 2019. Kati omukyala Neima yalaba guli gutyo nti omwami bamusibye kwe kusalawo okufuna omusajja omulala amanyikiddwa nga Rida Jonah. Kati oluvannyuma omwami Tonny Mbazira yagenda maaso n'okubeera ng'ayimbulwa okuva mu kkomera. Wanonono olwafuluma ebweru yagenda maaso n'okubeera ng'akitegeera nti mu yali mukyala we Neima yafuna omusajja omulala tekyamuyisa bulungi, yanyiiga era kyamuyisiza ddala bubi. Kati zaali ng'ennaku z'omwezi 26 omwezi gwali gwa 8 omwaka oguwedde yagenda maaso n'okubeera ng'akubira mukyala we, ye era kitwala nti akyali mukyala we, ng'amukubira essimu ng'amugamba oliwa. Bw'atyo omukyala Neima yamugamba munnange ndi mukabaala era ndi n'omwami amanyikiddwa nga Rida oba Rida Jonah. Mukumugamba nti alina Jonah, bw'atyo Tonny Mbazira yasobola okubeera nga ajja ku bbaala era omukyala yafulumayo wano ne balinnya takisi basobole okubeera nga badda ewaka. Kati enkeera ng'ennaku z'omwezi 27 ono yagenda maaso n'okubeera ng'akuba omulanga ogwasomboola abatuuze. Abatuuze mu kutuuka baasanga ng'omwami Mbazira alina ebiwundu mu mugongo kw'ossa n'ebirala mu kifuba. Era mu nnyumba mu baali mwalimu essimu bbiri ne mubeeramu n'akawale ak'omunda nga kabbulaaka. Kati kaakati we twogerera olunaku olwaleero omukyala ono ali lubuto naye tebamanyi olubuto lwani. Olubuto lwani? Abamu bagamba olubuto lwa omugenzi Tonny Mbazira, ate abalala bagamba olubuto lwa Rida Jonah sawa zina aliira ku nsiko. Oluvannyuma lw'okukitegeera nti n'omuganzi we baamukwata, ye yateekako kakukola tondeka nnyuma. Kati nno we twogerera omukyala nga bwe mugambye nti ali lubuto era nga kati alinze kkooti enkulu asobole okubeera nga yeewozaako. Naye nga omwami Tonny Mbazira ye yattibwa, yasangibwa n'ebisago era nga ali mu kitaba ky'omusaayi era teyasobola kubeera nga asimattuka. Kati tebamanyi lwaki yafa mu ngeri bw'etyo. Omwami oli Jonah yali mu lukwe n'omukyala ono okutta Mbazira oba kubanga biramira byabaawo era basobola okubeera nga bamutwala awo ku poliisi y'ekisubi ayongere okubitebya. Kale ebyo byali saidi zeeyo nze Ssega Mureshid.